Ndi stedo lyotya. Ndi fresh. Okay. Happy New Year. Kuliko 2023. Twagimalako. Okay. Yeah man. Byakutambulira biti. Bulungi. Bobanga akubamu endongo okozemu zikonsa okozemu ebintu ebyakabi ate ng'oli mulamu. So kitibwa kya Mungu. Okay. We had mukwano gwe ate tetwakulabye na ku show. Mbadde sinadde siriiwo nadde n'ebivulu. Up country. Nanonoonya ku ssente. Okay. Yeah man. Gwe yamuwadde kuseza. Enze yagimuwa yali yange. Yali ya saha, in fact nali nagiwa saha. Saha n'akyusa n'akola ku Africana. Kanenda nganza ate sinnatuuka kukola show. Sobola wummula ebidongo. Nekola emirimu gyange emirala. Bagayi. Yenze naye era ibanga tekyaliwo nga mpumula ebidongo. Kuba teri wala wenyiza kukola nkolewa. Kololo erimu ebintu bya gavumenti bingi. Mbukololo basookera ku makya ngoma zolanga. Ne bakugamba bw'ate muzeeyi ayinayo abavubuka abagenda okujja sima papelinga. Nomayita ng'oluzinza lot of money so agenda kololonze. Toya kuddamu tegeka engeri gyebagadde lugo. Njategeka Mungu ng'ayagadde. Njategeka we naafuna ewantu ewalala. Saagalayo. Ndowooza wenyinza okwagala ndowooza nakivubo ng'eyo. Oba baatuuse okugigaba. Bwanga aso ogigaba so okukolawo. Nkesi baso ogimba. Ngisobola. Nnyo emirundi 8. So bwe nfuna omukisa ne bampa nakivubo eyo nja kuba nawusinga dates. Let's talk about olimbayo ne mudro lwakafuluma. Paka kuwulira bubi. Sofa yeiti ezimu ku yiti sijagamba ye music. Zezimu ku nnyimba kati saa zino eziriko 224. So ekyo kyebaliza Mungu. Nti omwaka guba gwakatandika n'enfuna oluyimba. Si kyangu music osoomunoonya n'akubula. Naye banga Mungu nze every time ampa music. Okay. Concept. Katonda ni musajja mukkiriza. Nnyo. Yeah. Tewera kuzangako wadde. Sikikola nkate sirikikola. Ate yebaka. Okay, twogere ku nnyimba wakola ennyimba eziyitawo ne ziyitawo naye twawuyako emabegako ng'abantu beemulugunya abayusisimba ennyimba zo ziba ziwemula abayi baagala banaziwera gwe twazi wano ku mupiira ate oyagala otandika okummanyira mba sikutegeera ebbaluwa eriwo eraga mbu UCC story eriwo ebbaluwa mugiina okubiwulira nange nabye nkuwulirako oitegeera sisa bimugamba kuba sibiinaako bukakafu bebawemu bebasiru bavunna obubi bebawemu oyagala okulowooza ekintu nga bw'oyagala oitegeera basiru sina kumpaayiriza tebategeera Lwaki ambuuza wa weetuuse? Lwaki ombuuza wa weetuuse? Nja giyingira very soon. Nja giyingira essaawa yonna. N'olwekyo shiruka ntwali maluku gugumamu. Ninofuna billions. Ninofunako. Nze njala ssente. Bampoze olaba twewola ne tusinga ebyaffe kati ate zino lwaki mbasizeewole zitaliko kyakusinga abayi bagamba ati no temuzifuna bazikolemu ebirala oyinza baabo bakaki ebirala ki bagamba zimbemu kiruddu si nzimbe muzimbeyo kiruddu endala waliyo n'endala waliwo neyeekawempe ezo zimala why lwaki bwe muzimba amalwaliro mubanga abaagaliza abantu olwala temulina gazimba mulina okuba n'okukkiriza ti abantu tebalina kulwala ntegeere sente bazituwe tuzirye tuzigulemu amamotoka tunyumirwe oba wakanyiza ebigambo bya principal yani Bobi Wine yagamba mbu bazimbemu ekiruddu Bobi Wine mugagga lwaki yetakwata kuzize n'azimbirayo abantu musajja mugagga nnyo akwate kuzize azimbirayo abantu kiruddu ewaabwe ekyaddondo atuzimbireyo akalwaliro naye kaba katini alyoka ajja agambe naffe batuzimbe kiruddu asooka azimbeyo akalwaliro nga katinitini ewaabwe negomba yenyini azimbeyo gye bamuzaala nga tumaliza walina concert abayimbi abanene ne batakubeerera ne tula ne famaica teri muyimbi munene yamubeereddeyo munene
ate kati lwaki nze neebeererawo nange saabaddeyo so nabadde busy yaman anti abayimbi abanene teri yamubeereddeyo nishimba mutini atugamba babeeta ba big 3 Bobi Wine Bebe Cool kati ba big 3 bakyuka yenze famaica King Saha kati ffe ba big 3 nze big 1 oli ye big 2 ne big 3